bwe twabeera mu campaign President Bobi Wine yakatirizanga nnyo ekigambo protestive vote. Bano abasajja abali mu tufuga essaawa eno bakiteeka mu bwongo bwabwe ne bagamba pulaani A ya Kyagulanyi era pulaani B ya Kyagulanyi protestive vote. Ebyo byonna President yali ayagala basikanga alina wayagala obbateeka. Kyagulanyi musajja mugezi. Teyakoma ku ekyo natandika okukkaatiriza nti abasajja bano balina abasirikale batono tebawera na mitwalo 7 era n'agamba bannayuganda ffe tuli miliyoni 45. Ne banaye President Bobi Wine banange oli mugezi watubeeranga step ahead ne kati saawa eno lwembiraba yatugamba bannayuganda tuli miliyoni 45 bali abasajja bagenderawo mu paniki onagamba atya mbu tetulina basirikale ketuyiwa abasirikale mujja bawulira muzeeyi n'ayiwa abasirikale n'atandika n'otuwalira buli musirikale amasasi g'alina mu mmundu ye. Okulonda bwe kwatuuka baatandikirawo okutta bannayuganda naye ng'awo wonna Kyagulanyi ye yali yabasika dda ng'amanye nti pulaani yaabwe yakwagala kutugumbula bannayuganda. Bannange President awo nali saalabawo ye yali akimanye nti pulaani y'abano abasajja kwagala kutugumbula bannayuganda. Okulonda bwe kwatuuka baatandika okuyiwa bannayuganda babakubye amasasi babatidde ewa Kivumbi. Tebaakoma okwo omutabani n'atandika n'okujja ku social media n'awandiika omuwendo gw'abantu gwe baakatta era n'agamba Kabobi yaddako. Kumbe bano abasajja baali beewaako bujulizi. Katonda wange yabateeka mu state oba mu stage we bagenda okweweerako obujulizi bo bennyini. Ku ssaawa ya leero European Union we yatudde ne message omukuluze yawandikanga ku social media baazisomye. Katonda wange Kyagulanyi musajja mugezi nnyo. Abasajja all along bulijjo babadde beewangako bujulizi kati saawa eno banoonya legitimacy ebuze. ICC bwenaalwawo okukola afazali sanction zigenda bakwata. Twagala nga ne bwe mulwala temufuluma ggwanga mugenda mu malwaliro gammwe ge muzimbye mugenda kiwulira. Awo Kyagulanyi we yali abaagala ate yagenda n'asiikinga international eye ng'amaaso gonna gali ku ffe. Ekyo temwakibala mwe mwali mumanyi mbu bw'anaamala okulonda mugenda mukwata mumusibire ewaka mumugye mu mutwale mu kkomera mumusilensinge. Ebyo byonna yali abimanyi era nga amanyi n'engeri gy'agenda obbasimattuka. Omusajja yamala obbaddukako ne munoonya n'engeri gye yabayitamu nga temutegedde ne mugenda mu nnyumba ye ne mugimenya mu ngeri ey'okumenya amateeka mbu munoonya basement gye yayita nga mwekolako bujulizi. Kati ye saawa babayina mu ngalo 5 mujja kiwulira.